mwebale kutulaba, mwebale kutufollowinga, mwebale commentinga, mwebale na kulikinga. Amanya nkosechi present we Masaka City. Ntumirako abantu abali e Masaka, abali e Kyotera Kaliisizo, e Kampala wane Mengo, ab'Nansana. Tubaagala nnyo ne bakyali bafe abo mu kiteezi bannaye tubasabira Mukama Katonda abagumye. Tusabirako, njagala nnyo okusabirako abantu mwenna abatulaba bannaayizi, njagala abaweereza essaala ennungi. Mukama abampeere kye musinga okwagala. Mukama Katonda abaggulirewo amakubo. Mukama Katonda abampeere empeereza ennungi. Njagala n'okutumirako n'abantu bakadaama mwenna bannange mbaagala nnyo. Naye nga ku bivulu byabaddeyo wiiki eno, twabadde ne concert ezabadde ku Sheraton, yabadde ku Zoe Ground. Concert ezo nazo zaabaddeyo. Nalabyeko concert yabadde ku Sheraton, Owiro Longoma ng'ayimba. Nalabyeko Leema yabaddeyo. Owiro concert eyo yabadde ya VIP. Yaba day oba tolinamu kasente teweetantala. Neve kati faba ghetto n'ennimi ezaabwe tetumanyi kitegeera. Yabadde chiki Owiro Longoma Zoe Ground. Nabo bamubeereddemu abalokole awo. Babaddeyo. Batera tuvaamu abalokole. Badisappointing ayina gwe bayiwaayo yali Gabinta. Awanika concert yaffe nga tumanyi banajja ne batulaga mbu nabo tebibakolera. Actually. Owiro Longoma yabaddeyo ku Sheraton naye bambi yafunye abantu be naye kyamukuttemu kati ntini. Kyamukuttemu. Kubanga twabadde nenze lwaki ebivulu bino abamu byabakuttemu. Nze mu ndowooza yange. N'abategesi bano ngenda bane nyannyumba promoter. Tosobola kuba ng'olina ebivvulu bina mu kitundu kyenkana kye kimu. Kuba e Kampala wabadde gravity yabadde Lugogo. Ku Zoe kyenkana Lugogo. Okitegeera. Ku Sheraton ali Owiro Longoma. Okitegeera. Ba Mary Hearts Tumbe nabo bali mu Kampala kyenkana wennyini. Kati abantu abo ba promoter bannaye mutuyambe muleme gattika bivvulu mulundi gumu. Ate oliwo aba alina empala naye tomuteekako kivvulu. Mukole ekivvulu kimu ate si ono abeereyo olwaleero oli abeereyo enkeera. Okitegeere. Naye bapromota abo nabo bennyininyini ba buzibu. Promota naddala ono ayaleese omuko nga ate ye oba yabadde abazekaki kuba ekisooka ali expensive. Emitwalo kumi n'emeka bakadeede tebajja sobola kuyingira. Omumbi ali expensive kitegeeza ekivvulu kiri expensive. Ado kirese wali ebivvulu ebingi. Ekyo kivvulu kirina okubeera ekya? Kimu. Kimu nga tewali ne bwe kyandibadde nti Mikwaina alina emunyonyo. Ono ali wano eno era kyandimusaze. Kirina kubeera kimu kubanga olina okiranga, olina okufuukula nti kye kiriwo. Kyokka kyokka kyokka. Ate n'ekisooka, omuyimbi abantu tebamumanyi. Olina osooka n'otukubira ennyimba ze tumutegeera okumala. Nti oba kale alinayo kakolabo ne munnayuganda kayinza okuba tekaliiyo. Ate kaba kaliyo nga kaliyo dda bana bamwagala tebamukola ki? Nze nawulirako nti amanyi ka miliyoni manya n'ani awo. Tamanyi na poliisi. Tamanyi Bobi Wine. Kati ffe n'abanga atujjemu. Basaha tabamanyi, Bashiba tabamanyi, Basindi tabamanyi. Kyaka n'abayimbi abamuwerekeddeko yabeekangidde awo. Ng'abuuza ono y'ani. Oyo promota alabika ssente yadde tazaagala. Kale njogedde mu bubi. Kati kangambe kale kati yasomye katabo ka Hamu. Omanyi akatabo ako omanyi naye amukamulemako soma luli. Laira. Aye nga yakawandiika. Nzo kasoma obubi. Nooti n'ogisomanga ddu. Kati n'okola ekyotalina okukola. Naye promota weegendereze. Bw'oba oleeta abo ba international gundi abo. Olina omuteekako omuyimbi owewako w'amaanyi. Yakikoze olw'okuba luli Davido yajja. Davido tomuleetako abo bagundi. David buli muntu amumanyi kuba n'omwana omutego w'emyaka ekumi amutegeera. Batumanyi ba Wiz Kid awo. Bajjo bano bagundi bajjo simanya Joe Boy ani bamuyita? Joe Boy. Bani Bana Boy. Gwe omala galeeta mu Congo wano. Abantu ate wano bali bagoba. Ffe tulabanga Congo yemu ne Uganda. Abantu balinganga bagoba ne music. Wabakongo wano basigala kumuyimba eri mu live band era singa amugaseeko ba firigo yabadde ajja funa abantu
kuba frigo bantu abatambulira mu music wa kizibu nnyo kube nyimba za frigo nimata kuba ko ku nyimba za bakongo kizibu kiriwe kitie olulimi oluwambye site wano baje Jamaica luzungu ya olulimi oluwambye Uganda luzungu no Luganda kati singoja mweze nimye satu ngomimbi golese tazilimu kati au salensalo genole te kuma Nigeria atabo bojja kati wato mu Nigeria oluzungu wano nolira hata manyi luzungu aja pretendinga singole to mu Jamaica bageto wano tusinga mbana bageto bajja gene ole to mu Tanzania noita diamond platinum enyimba ze bazitegera bazitegera tumutegera kuzali tu atuli kumpi atamanyi nyimba za tisa tegera zali naye kati gole to mu Congo maimba luchi Luswahili. Mimi nasikia, mimi nakutaka. Kamilio ni Luswahili leo tulagalwa mwana wa wano. Inacho vula wajo yimba. Ateta teka mu, ateta teka mu. Ateka mu nebi, ateka mu nebi, nebi na yuga. Sina valu valu geri. Anataka mu. Amana teka mu lwa fi. Nakuwa mu gwa tabitegedde nakunnyonnyola mu bwoto. Kale tumwagala mwana wa waka. Kati naye begendeze nga baleta abasajja abo nti ne wayandi mulese nga concert yeka. Abada ino mu okupamping na na boosting a concert na vokula anti bajiranga mwe walo mimbi ko banzo langa ne wote wandi genza na ogena ze walo balanga alimpa ne balanga alimpa ngalenga buli omwo uli agamba lusuku la semiti lusuku ngaya ngo mtu akangenda mu lusuku la semiti tamanya alimpa na yenga ko mgamba ngenda mu alimpa gamba genda asimumanyi ngaye agenda mu lusuku la semiti kubanga balanga omusajja ngalomwa agenda kulaba lusuku lwa semiti so noyo bandi bade balanga ati so lina afuna yakayimba nagamba ngenda laba kana akayimba naye byatugwanze agenda laba tegeka good stage kunza tono batali ku airport nako bamuwadde bimuli awo bamwaniriza tetwa bitegera na bitegera fekosa tulimweza mubi atena zonga waliwo crashes kwazi no concert za wamba mawulire ngato ina woleta iyo ya kusatu ya banange nno byebyo ababadde bushira toni kuzoe ground mukulikire yo dala naye ba promoter amedde ko muleke gatika bivuru banange tetulasente ata abantu ebinya bibali na bubi marwali oteli dagala tojja munyumiza wero sende zandigeze mu concert zino kalo chimainte omuntu abadde wawero ngoma tene nyo badde tamula mune mitwa longa asatu kubeto genda singano maziga 12 gwaba kuyame nyoga bangaga 10 ezi obeza ari nazo kunyigeza nyo gwa gasa ati nagatunda juke asasude 18 ainzo sasula asatu yingira aina kukubira kuchupa bakitegeera kati oli agenda n'abalabala amwaga balemu amafuta agenda okumaliriza ekivula kyonnendeka 5,000 abaana ajja ale nga nenge wagenda okulaba takola ki tamumanyi wali waliwo miki waki ebiri ajja kwata aga asatu agateekemu agende entebe afuweko n'omuyimbi aguleko akakoko n'akanyama awo n'ekibiya kye asigaze namu enkyo omwana agende ku kikusomero n'abe wakabalieko akanyama kati wano yaako ataataano agateekemu abeera laba kizibu by the way ekivulu ekisukka emitwalo ekitandikira ku 10,000 bwe oyina okuba ng'olanze nnyo oyina okuba ng'obaze nti buli muntu wamu benefitinga tewali wala si wala nnyo n'ekibuga naye kati omuntu abale nti amafuta ge abantu balina emmotoka ez'amaanyi ezinnyo agende mu kibuga ejjamu alaleka kangende wali mukyala yisi bamulete bamuteke ku kwafirikana bagambe ordinary kakadde tumanye nti VIP yegendayo Serena tesoka kiza kuswala actually naye yakite kamuchi amanyi abantu bakukola ki bagendayo nego omuteka okuzo ground nene ate abantu abamu bagimanyinga ya okusinga yaba ordinary era abantu abasinga obungi bagamba ya leka nze nyeze na kabanga kange nyeze ne kataba kange nyeze ne kachupa kange akawalaji ate ntukeri bangaye kajemu kanywe mangu kateke eri olusi musajja atu akanywamu emirundi etaano kategu ya kamunyesa kamuwanga anywa amazi kati so bannaye ekiro kyo mukitunulireko nnyo we mukolera sheze ennene bano bakadeide ibi basinga okuyingira mu bivu yefu ababeerayo okitegeire to muzobondeka 15 yesu oli abalabalamu naye soko webuze ku ground wali
Kwanza kingi sana somusa suleta. Oyonenga no muita no jja. Ekisoko omumanyi. Wonobo muita. Onagera ku kwenyimba kwate kwale ku mutima nyi. Nziwulire. Naye eri. Naye oli. Omanyi oluyimba. Yesi mulabye face a chigwe. Ayimbe besitegira. Soka yobuze kwali. Ah. Bewa promoter mwetereze. Acho na bamu balide banzo bamu balide mu. Saha mugaye mwachi yachi myeka drop, yachi yachi myeka langu. Aha. Bugo wagenzo okulaba, go wagenzo okulaba abantu bagenda kudda, abantu bakutuka emigongo. Ane bade aba bayimbi abo munne, feri wabwe tebatwagala yo nnyo. Tebatwagala yo nnyo. Bantu abanga bata. Nate fene tujje ntu batitibya. Tubasudia. Ne salaba ne posta za wiro ngome yali kona yeka. Saba kuposta zari au nyonti zitambu. Bajito alambu baba nene wajeno. Banna mbawata yeke bivulu kwebi ya bifebi nene. Ngomani atenga chabeyi. Nota langa noza mwezo shenene zira anga zoka. Banu baka deideji. Simanyo gulila kumomo. Toi giza na bantuwe basa suria simanyo kumomo pe. Ulia oza mbusho iranga yoka. Mugana angobo inesubi. Eri tegeka shonga nene ya sente nene. Mugana wangiranga. Langa. Bannange byebyo tetugenda sukkawo wano amannya akoseeki President Masaka City munnange asooke abasibwe amannya jagenzi sokunyonga yake yaddeyo wane mengo wenyini mpangalira okay nkola obulango bobonetaze sobola okomitinga ku mugundi gwaffe ku mukutu gwaffe obamba we namba namba yangeli kambwe WhatsApp number 0750386916 obomfuna okay banange no tugenda sukawo wano amanya ako sechi president ya Masaka City tayula bilange nakuzomweza abiri munya working saha cricket oval abiri munya January 2025 Kabaka tugenda tumuwagire governor abasobodo abana abagenda ko mukachachi katubaagalize ekube dunji abagenda ku mikolo katubaagalize otuka yo bulungi nabali mukudda mukulikire yo ddala amanya akoseechi president Masaka City mubere bulungi mweraba sabasajja kabaka awangale.